Abo Luganda abaagalwa mbaniriza mwenna mu kitambiro kyaffe ekyolwaleero nga tukuza olunaku lw'Omukama olw'okusatu mu budde obw'ekisiibo. Nga omulamwa ogw'obudde buno bwe tuli, ffenna tuyitiddwa okwenenya n'okudda eri Omukama era mu butereevu leero kye tujja okuwulira mu vanjiri eya leero. Omukama atuyita ffenna okwenenya. Nga kino akigeraageranya n'ekyo ekyabaako Abagalilaaya Erode be yatta, ng'abaaga atugamba nti tunooza nti baali aboonoonyi okusinga ffe tinedda, era n'atukubiriza nti kasita tugaana okwenenya naffe tujja kuba bwe tutyo. N'olwekyo Omukama ayagala ffenna tubeere n'obulamu, ayagala tuleme kuzikirira. Kyavajja ng'atukubiriza ekigambo kino ekituzimba nti twenenye ebibi byaffe asobole okutuwa obulamu. Ate mu paati ey'okubiri eyo evanjiri eno eya leero, tujja kuwuliranga akozesa olugero luno eya nannyini mizabbibu eyagendayo okulaba wabanga afunayo ekibala mu nnimiro ye, naye n'atasanga kintu kirala ng'ayagala okukitema. Naye eyali akuuma ennimiro ye eno ey'emizabbibu n'amugamba nti, Mukama wange, sooka ogireko omwaka gumu nnime nteekeko ekigimusa ndabe oba omwaka oguddako gunaasobola okuwa ebibala. Bwe banga egaanye, awo osobola okugitema. Olwekyo Omukama atuwa obudde buno nga naffe obudde obw'okwewa ekigimusa, obw'okwewa ebyo ebiriisa ebituyamba okkula obulungi n'okubala ebibala. Era kino kijja kasita twenenya ebibi byaffe, kasita tulekerera empisa ezaffe ez'emabega ezo ezitagenda bulungi n'ebyo Omukama by'atuyigiriza. Awo watusobosezza okubala ebibala. N'olwekyo mu budde buno obwakalema tuyitiddwa ffenna okwetanira mu bikolwa ebyo ebituyamba okusembera eri Katonda, ebituyamba okuzimba okukkiriza kwaffe. Ate bino bijja kasita era tusemberera ekigambo kya Katonda ne tukyebulirirako kituyambe okubala ebibala bino. N'olwekyo njagala kubaaniriza mwenna mu kitambiro kyaffe, Omukama awulire essaala zammwe era ekigambo kye kibafuule ekyo kyennyini ye kyabaagaza. Mbaaniriza mwenna mu kitambiro kino.